weekend yen o ku delta gp Oye mchala nalongo Maggie Angel webadenga imbira salongo we Abraham Senono mumukolo mwebalaze ntino dala true love exists ochitegera bakolede miti ananama omchala boya imbide omwami we mchidala omwami namuyira Umchala yachusize ngoye nebirabo mwami yalese binji atera bulijjo abantu boogera yogera ebigambo ebyenjawulo naye omwami yabasirisiza bwe yatuwulidde ensonga lwaki yakoze omukolo ne muchala we oguli perfect bwe guti tebakinkaka kuba nali nkyagala ate tunavayo tukituseko embaga eyabadde yesente ey'omwami Katumba Ronald ngagenda ne muchala we muchala mwamba alabika bulungi Tezelaze mugauni omchala jayamba de sente nezelaga mumota kamwe batambulide sente nezelaga ku reception yesterday abantu abo mulembe mu Kampala atewe twade tumaliriza omu kubana babwe na bakaka sante esanywa olira linje lya mami ne daddy okay mami and daddy who do you love more Both. You girl, you're so intelligent. That is some program you can't jilani mbaga kusande, no? So as gira kwela kumine mpake muwa ni kudelta TV tukole. Nange Sharita, mazima wambu, omusubuzi we China. Atuwa daka monikano, na kugamba chono yero. Agenda kule mela konga msebe nyo yale bila mtepi.